Eno flying pan gy'olaba nagigula emitwalo gyali etaano olw'obulungi bwayo n'obunene bwayo, naye nga osobola okufuna enkozeseeko ku mutwalo gumu n'ekitundu. Paketi y'engano egula nnusu akasanvu, butto osobola otandikira ku kano akapaketi ak'enkumi ennya n'essigiri ya 1,300 bw'otandikira ku y'ebbumba. Mu mbeera n'ofunayo ka rolling stick oba ne ka chopping board, naye nga ne situulu esobola okutandika. So mu layini eyo ssente ze njogedde zonna nkakasa bulungi nti tezisukka 10,000. So muganda wange andaba omulenzi, 10,000 ku 15 zitandika omudaala gwa chapati era n'osigazaawo ne balance. So mu mbeera ssente ezigula abaaya 2 zikola emidaala 2, oba ssente ezigula abaaya 1 zikola emidaala egiwerako n'osigaza ne balance. Mwebale nnyo, information mugikozese nga bwe mwagala. Assalamu alaikum.